Kano ka video olunaku olwaleero w'oba oli wa mutima mutono, muganda wange nkusaba tokalaba. Bw'oba nga amaaso go galimu okutya nga oli wa mmeeme entono, kano ka video nkwegayiridde tokalaba. Ebifaananyi by'olaba wano eno by'abaana abawala abali mu kulya bbi. Akatambi kano k'olaba kalimu okulya bbi, okunywa omusulo, abawala okuba kolako ebyambiyone nga babayita mabega, babayita buli ewantu wonna ewali ekituli. Abasonseka mu matu, abateeka mu nnyindo, abateeka mu maaso. Baganda bange abaana ab'obuwala, muyige okukola, mukozese amaanyi gammwe okufuna ssente. Temukkiriza kubawongayo mu bantu bya sitaani. Abantu bano be mu engaginga nabo, munnange bantu balogo nnyo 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 nnyo. Era bw'oba nga toyina Katonda mu bulamu bwo, olugendo lw'okunoonya ssente oyinza oddufuniramu ebintu bingi nnyo. Amannya ye nze Shila Adita. Eno peji yange jigoberere yabankuba kyeyo bonna. Wabula linki gye mbateera waawo ye ya YouTube channel yange, jangu obeere nga oncheekingako. Olunaku olwaleero nsindikiddwa obutambi obuwera obusatu mu gurupu zange ez'enjawulo, nga bulaga abaana ab'obuwala abaava mu nsi zonna ez'enjawulo eza Africa ne bayingira ekibuga ekya Dubai nga eyimu yaabwe ya kukola ssente kukyusa bulamu. Muneno nga mwe muli baganda baffe abana Kenya, mwe muli baganda baffe abana Uganda, mwe muli baganda baffe aba Nigeria, mwe muli baganda baffe abava e Zanzibar, abava e Tanzania, teekako n'abava e Malawi, ne bajja mu kibuga ekikulu ekya Dubai okunoonya ssente. Eno gye bagwira ku bigurupu eby'enjawulo ne batandika okuyingira mu bufo obw'enjawulo obukolebwamu ebintu ebyambiyone, mbusimanya bayingirira bino bye bayita pota pate, simanya paka pate, simanya house pate, ne mutandika okuyingirira amasitaani. Bw'olaba obutambi buno olabira ddala abaana abali mu kulya obukyafu, bali mu kulya impitambi, bali mu bali sabbi, abasajja obumwa bwabwe babufudde toyireti, mwe bafuka, mwe bapama. Teebereza okubamba akamwa, oli n'atuuzaako akabina, akamwa ako n'akafuula toyi. Teebereza oli okujjamu empale n'amala ogenda mu toyireti n'akola obukyafu, n'ajja n'afungula akabina nga tamaze kutawaza, tamaze kwerongoosa, n'akugamba gwe omwana ow'obuwala otandike omusangula amanyuma, omusangule amabina ng'okozesa lulimi. Baganda bange ssente nga zitutuusizza ku maze. Baganda bange abaana ab'obuwala ssente nga zitutuusizza ku byambiyone. Abantu abakola abatuusa ebintu weebiti ku bafirika bannaabwe nabo bafirika. Basajja bafirika, basajja ba Nigeria, basajja balogo nnyo, abasajja bakidiriza nnyo mu byamasitaani, basobola okukola buli kimu okufuna ssente. Kuno nga kwe batadde okusaddaaka abantu, okunywa omusaayi, kwe batadde okuyoola amazzi agava mu bakyala ne periods z'abakyala ne bazikozesa nga sacrifices. Kati nze nsaasira nnyo omwana omuwala aveyo n'agamba nze sisobola kudetinga musajja ava mu nsi yange, njagala nnyo abasajja aba Nigeria. Abaana bangi nnyo abali e Bulaaya bankuba kyeyo abanyumya ebintu weebityo. Nze seegatta n'abasajja bana Uganda, seegatta n'abasajja bana Kenya, nze nfiira ku basajja ba Nigeria. N'otamanya aba Nigeria oyo obaagala nebo bakwagaza ki? Abaana ab'obuwala, lwaki mutya nnyo emirimu gy'amaanyi? Lwaki mutya nnyo okukozesa engalo zammwe okufuna ssente? Mutya nnyo, musaasira nnyo emibiri gyammwe ne mutandika okuyingirira ebintu eby'ekiseegu ebigenda otwaliramu obulamu bwammwe, ebigenda ogwotaanya obulamu bwammwe, bye mugenda ofuniramu endwadde? In that so name called money. Bannange muyige okukola, mukozesa engalo, mukozesa amaanyi, temukozesa mibiri gyammwe mu bintu bya kiseegu. Bagenda kusaddaaka. Omanyi ki nti ag'amazzi ge bakubamu ne bagalembeka mu kakebe nti alina ekintu ekyakyagenda okugakozesa, nga kiyinza okuviirako okubeera omugumba, kiyinza okuviirako okuva mu bulamu bw'ensi? Bino ebintu mubirabye? Tebikoma kuba nti nno nga we mubiraba oku kamera, wabula babizannya ne mu movies ne bakakasa ensi yonna nti bo bafiira ku bintu bya bulogo.
wabula nawe obiyingiridde. Abaana abaffe abannayuganda bangi nnyo bali mu kibuga eky'e Dubai nga bakola bwamalaaya, bangi nnyo abali mu kibuga eky'e Dubai nga balezibiyani beebaka na bakazi bannaabwe, era nga kuneeno nga mwe muli n'abeefuula nti bo ne bagamba nti bo be bali ba bisexual, yeebaka n'abasajja ne yeebaka n'abakazi. Ebyo byonna byonna bikola by'abasitaani. Mu engaging n'abaana abantu babatwala mu kkubo ly'okusaddaakibwa olw'okuba mwagala ssente mutereeza obulamu, naye gwe obulamu bwo oyagala butereeza ng'akamwa ako bakafudde public toilet, buli ajja kufukamu bakunyweseza spamzi, beekamuddemu spamzi ne baziteeka mu bukebe ne batandika okuzinywesa mmwe abali desperate abaagala ssente. Era bw'oba olaba obutambi buno n'olaba ebifaananyi bino, olaba ebintu ebikolebwa bannange nga bikyafu nnyo, temusobola kuvaayo ne mugenda ne mwekubirako ku mulanga ku poliisi, mugende muloope ebifo webiti bibere nga biggalwawo, kubanga bangi nnyo mukyagwa mu buzibu, obulabe bukyabatuukako. Babasibyemu enjegere mulinga mbwa, mutambulira ku njegere, babasiba ku njegere, abasajja nga 50 ne babeebakako, ne babalembekamu amazzi, ne batandika okubanga babalembekamu periods zammwe, bazikozesa ebintu eby'enjawulo. Olwo lwonna munoonya ssente, oli akusaddaaseeyo afune ssente ezisinga, wabula gwe gwasaddaaseeyo ng'akuwadde busammambiro bw'otamanyi nti oba busobola okkumazaako ebbanga lyonna nga olina ssente. Babaggyako emikisa gyammwe ne babawa ebisiraani byabwe. Abaana abawala munyigwe okukola, wava e Uganda ng'osibudde nti ozze kukola, naye wali ozze kukola mulimu ogwo, gulaba gw'omulimu gwe gukusaana. Mbasaba mwekube mutima. Amenya sigadde yenze Shila Adita atanaba kubanga following page eno, nkusaba gi following, wabula atanaba kugenda ku subscribing ku YouTube channel yange, jangobe nga o subscribing imbagala nyo.